oluvannyuma lw'okulaga emboozi y'omusumba Sekulima Julius ne mukyala we Nalubega Josephine ab'ebummanja emizinga by'essese nga balaajanira abasirasi okubadduukirira okusobola okubeezaawo abalongo ab'emyezi ebiri abaafiibwako nnyaabwe nga mu kiseera kino mukulu omusumba y'abayonsa eggulire lino lye twalaga ku Sande ng'ennaku z'omwezi 13 lyakwata nnyo kwakulira abasawo b'ekinnansi mu ggwanga Sofia Namutebi amanyiddwa nga Maama Fiina era bw'atyo n'abakuba enkata bamusanze mu maka ge matugga nga Nalubega tutoledde Maama Fiina engeri nnyina w'abaana bano gye yajja ng' omupakazi ku kizinga na byonna ebyaliwo nga tannafa alinyambadde wano waggulu nga sambadde olwo ebbere n'alisika kati ne ntegera nti alabika agaagala kati ne muyonsa kyokka Nalubega annyonnyodde Maama Fiina nti afuna kantolooze ava ku butalya bulungi anti nga n'ekyokulya awammanta kiwamma nte naye nga bw'omanyi bayonsa netubeerawo akuba nti nfuna mukoka munguluze mbasafunye bulungi byakulya Maama Fiina atendereza abafumbo bano olw'omutima gwe balaze okusalawo okulabirira abalongo bano ku bbanga lye balina mutima gw'amaanyi nnyo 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 gutasangika mu Uganda nenze nebaza ddala taata webali nnyo kukkiriza kuzaala baana bano ne maama nemwebaza nti yebale nnyo kati ntunulidde wano nga omwana owu akayanira ebbeere naye ng'ataaliwo ono agamba nti naye mu buto yayambibwa abazira kisa nga naye buli lwala babonaabona balina okubadduukirira abakuutidde okulabirira abalongo bano era neyeyama okwongera okubawa obuyambi nga singa banaalemererwa abasabe bamuwa abaana bano abalabirire basobole okufuuka ab'omugaso mu ggwanga naye abankuzi oba abanyamba nasobola okubayamba n'abambeererawo wonna kubanga ndabanga emikono gyange gyakuyira nnyo ku Katonda nti yantambuza okuntuusa wano Katonda wange andi mutima ntambula naye ate era njogera naye agala akule bwakula mu muntu eyasome ono Maama Fiina bawadde ebintu omuli ensawo za sukaali omuceere obuwunga ebijanjaalo bokisi z'amata g'abaana ssaako ne pampa n'abuwerako n'ensimbi enkalu obukadde bubiri omusumba Sekulima yeebaziza Maama Fiina era n'amutendereza olw'omutima omulungi gw'alina ng'ategeeza nti abadde awulira mawulire mu bitundu by'e Kalangala nga tamumanyi naye era amulabyeko kakati omutima ogwo ogulumirirwa ngulabanga omuntu omusamaliya emyaka 10 gye mmaze mu mawulire mutufu sinabako omuntu ayamba bantu kwenkana Maama Fiina oluvannyuma musabidde saala ez'enjawulo era bw'atyo neyeebaza Bukedde TV emuyambye okumutuusa ku Maama Fiina kakati ku lunaku lw'eggulo njagala tubeere nga tunyumyamu ne Maama Fiina.